nga tumala ko omwaka kano ka message kagende eri go wenna ali wakati w'emyaka 3 mu 5 ku myaka 3 nkutegeeza nti okuva ku myaka 2 paka ku myaka 3 jiba myaka ja koleramu experiment myaka ja kutagaliramu kunonya wawuwa nyeka sto yingire emyaka 30 nokweyongera waggulu eje emyaka jiba ja kusetolinga jiba ja kutegekera bukaddewo so kuwe nsonge eyo nga tuyingira mu mwaka omupya gowe nali myaka ejo nga tonna setolinga mbino wa manga relationship ye kyatagala tomanyuwogwa business n'ebirala byonna badde nkusaba mutima mulungi nga tuyingira mu mwaka guno omupya soka otandika okubanga osetolinga ebintu ebyo kuba gino emyaka ejo 3-5 emyaka gy'okusetolingiramu n'omanya nti relationship eri okay business utandise okubaako w'otuuka ogenda okuyingira emyaka 4 n'okweyongerayo nga tokyatagala bw'oba ng'oli mukyala nga tokyawuubibwa ono n'ono ng'olina w'oyimiridde kansobe yaditegerekese bulungi amanya yawadu SP Media nga bulijjo akwagaliza byomwagaliza twegweko mu 2023 mukama Katonda wabayagadde may God bless you all.